Kale oluvanyuma lw'okuwulira amawulire g'okutema atema muganda waffe MC Kapale naku nga bwetuze atema baamu abantu abasitukirawo mangu ddala mu mbeera eyo. So mu mbeera eyo maama wa MC Kapale tumusanzeewo mu kitundu kino ng'omukyalo omuzadde mwenna mwenna balina bamaama mumanyi maama mwenna abazadde omanyi bw'oyinza okuwulira na oyinza kuyisibwa otya naddala ng'amawulire gakutuuseeko. Maama tukwaniriza nnyo. Nange nneesiimye okubalaba. Onatusonyiwa n'okwaniriza kubanga amawulire ge tuli mu nsi gasanyu. Ogamba otya? Ndi bulungi. Embeera Idi Mbaraka kazoke nkwagaliza Idi. Idi Mbaraka. Embeera eno yakusanzeewa? Embeera eno nze nabadde sigitegedde. Z'omanyi ndi mukazi mu Adventi. Kati mbadde ku chachi sawawo nga ziringa mu nnya ez'okumakya kati muwala wange nankubira essimu nga ndi mu chachi mirundi egisinga ku chachi nze essimu yange eba off naye olwaleero sitegedde ndoza mukama ye yakikoze bw'atyo nsobole okubeera nga ntegeezebwa amawulire g'omwana wange. Naye mbadde mu kyakyo omwana n'ankubira essimu n'ambuuza maama oyina amawulire gonna ge waawulidde akubidde no mwanyira muganda we ne mugamba sina amawulire ge nabaddeko yanaŋŋamba Kapale wategedde ebyamuguddeko konze biki naŋŋamba Kapale baamutemyetemye nempulyanga akinkubye wala era ne nfuluma amangu ago kuba bwaŋŋambe bw'atyo essimu n'agijjako mbadde njogera mpola nnyo mukama nga omanyi ebyabeera mu kyaki kati ne nfuluma ne ŋŋenda ne nziramu ne mukubira mbuulire biki byawulidde kati kwe kuŋŋamba waliwo abaana beeyo ku kyalo ewaffe be baamukubidde baawulidde mawulire ku rediyo Simba kati ne bamukubira oyo muwala wange Rita ne bamukubira bamugamba brother wo batugambye baamutemyetemye kati kwe kunkubira ngaloza nabitegedde dda ne mugamba sina kye nnaategedde yabeera mu ndeeba naŋŋamba kati maama nze kanzirukayo mangu mangu ndabe ekikola ki ekiriyo kati abadde yakavaako ku ssimu nange kwe kukubira Kapale Kapale kwe kunnyinyonnyola kati Kapale bwannyinyonnyodde naŋŋaa ndi waka naye nja kuba bulungi mbadde saagaana bagamba ne mugamba ojja kuba bulungi otegedde otya nti bantu nze naye sina buzibu nja bagamba ne mugamba ate nga mumanyi yeegumya bana olulala twamusangano nga sukaali alinnya agenda fiira mu nnyumba naye nga bw'obeera kusimu akugamba nja kolaki njaba bulungi naye twamusanga nga ataawa nga n'omukka takyalina gwakolaki era twamuyoola wano nga ali bubi tumutwala ku mediiki. Kaakati bwe mpulidde ebyo omuwala naye ayanguye mangu n'alinnya mmotoka n'ajja bw'atuusa onanga maama baamutemye nnyo omusaayi ennyumba yonna ejjudde ki musaayi ereza wano onoosanze musaayi gukyali omuwala yasooseewo n'alongoosaawe kati nange bwe mpulidde ebyo era nfugutusefuutuse mu kyaki ne nninnya ninnye nkozeseza na boda boda okuva ematugga. Maama embeera eno ekuwadde kifaananyi ki mu ggwanga lino ne Kapale okubanga ebintu ebyo byamutuuse? Embeera eno empadde obweraliikirivu tetukyalina bukuumi mu ggwanga lyaffe kubanga omuntu aba kutemera ku mulyango gwo ewuwo woosula kubanga Kapale okuleka komedi we gwazannya nze siwulirangako buzibu nnyo Kapale bw'akola ki bw'alina naye omuntu okutema ate twali gavumenti babadde babbi babandibadde bamugyako waakiri essimu senebadde nazo naye tewali kye baakutteko ate ne kye baamuwerekereza nti Uganda tujja gikulemesa kale byankubye wala era byampadde okutya kw'amaanyi. Anyway, maama saagala kwogeza bigambo bingi nnyo naye tupadde twagala tufuneyo akatalekeka koyinza okutulekera eri abakulaba akatalake kampozi kenyinza omulanga kubira gavumenti yaffe omulanga etwongere ku security ekyamazima tuli bubi leero kituuse ku mwana wange nkya kigenda tuuka ku mulala sinakindi nange kennyini tetuyina bukuumi gavumenti yaffe etuwe ku security. Maama kankwerekereze tweyanziza nnyo tweyanze maama amannya gaffe amannya agange nze nakiyemba prose antula ku mutala ku matugga kyalo katalemwa empangaalira kale maama katukwerekereze tweyanzizannyo tweyanzege
kale. Katusabe mkuru atelele. Amina. Kwangira tubaja. Byayisemo bingi kanako kajya kavunuka. Amina. Kale banange ndoza byebyo baganda bafe tusaba government ingera mama okongereza ako mulanga gwe. Tusaba government eyongere ku security katuberekereze katugende masala ate munange. Tetujja kubera wano njale tume atenga no mulwadde. Tumulabyeko ebiye bigenze maso nze habikinge Uganda muzukulu wa Mugema abatulaba yonaje msinzide ku mikutu ejenja ulo bebe Uganda wa famous Kapale byamutuse ko bisobola okutuuka ne ku muntu omulala yena yena sonze kyensaba twebereremu boba olaba kitundu mobera security temala gwe kenyini osobola okuteeka engeri ya security yo otya nti oyinza okutambula n'abantu abawerako so singa Kapale yali n'abantu abasukka mbabiri yandibadde kenge ekyo tekyandibadde okubanga bandi erwanyeeko mubeere bulungi mubeere.